Kabaka Sir Edward Frederick William David Walugembe Mutebi Luwangula Mutesa owokubiri. Si just Kabaka wa Buganda wabula President wa Uganda eyasookera ddala. May nga 2016 obwakabaka bwa Buganda bwagwamu enchukwe oluvannyuma lw'amagye g'eggwanga Uganda nga gakulemberwamu omuduumizi waago Idi Amin Dada ku biragiro be yali Prime Minister wa Uganda Dr. Milton Obote okulumba olubiri lwa Ssekabaka Sir Edward Frederick Mutesa owokubiri ne galuwambera ne galweddiza. Nkwaniriza ku Uganda Explained era nga nze Mr. Smiles olwaleero nkuleetedde video ekwata ku biki ebyatuukawo oluvannyuma lwa Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Milton Obote okulumba olubiri lwa Ssekabaka Edward Mutesa owokubiri n'aluwamba era n'alweddiza. Okitoba nga 9, 1962 Uganda yafuna obwetwaze okuva ku bafuzi b'amatwala abangereza era ne yeetongola n'efuuka eggwanga eryetongodde obwannamunigina. Dr. Milton Obote yafuuka Prime Minister wa Uganda asookedde ddala. Sir Edward Mutesa owokubiri n'afuukira ddala President wa Uganda asookedde ddala mu 1963. 24 May 1966 lwakyanga olunaku olulala mu Buganda naye mu kuziba mwattu lwakyuka anti amagye ga Uganda nga gakulemberwamu omuduumizi waago Idi Amin Dada ku biragiro be yali Prime Minister wa Uganda Dr. Milton Obote galumba olubiri lwa Ssekabaka Sir Edward Frederick Muwangula Mutesa owokubiri ne galuwamba era ne gafufugaza abakuumi be bonna okumaliriza nga bamuwaŋŋangusizza paka yiri eri mu mawanga g'abajungute eggwanga erimanyikiddwako nga Bungereza. Oluvannyuma lw'amagye ga Uganda okuwamba n'okweddiza olubiri e Mengo eyali Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Milton Obote yatuuza olukiiko lw'abannamawulire era n'annyonnyola ensonga lwaki amagye gaawambye olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka era n'akkiriza obuvunaanyizibwa bw'okuba nti ye yali alagidde amagye g'eggwanga Uganda okulumbagana olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka n'okumuwaŋŋangusa era yayogera bw'ati mu bigambo bye. The pressmen seem to think that the Kabaka has done nothing wrong. That it's only the government that has done wrong things. The Kabaka requested foreign troops in February without authority. The Kabaka organized a rebellion. And these are not noticed. But no problem, we'll always weather through. It's been said that you'd like to put an end to the Kabakaship. Is that so? It's not my problem to put an end to Kabakaship. We have 4 Kabakaships in Uganda. And it's not, I don't have to go for one. If I wanted to put an end to Kabakaship, I would go for 4, not 1. Do you expect the emergency to last much longer? Until the situation comes to normal. How would you describe the situation now? Getting quiet. It was quiet yesterday, it's quiet today. No fighting at the moment? There hasn't been any fighting. Except around the palace? Around the palace there was no fighting. What about the mortars and the rifles and the machine guns and so on? Machine guns were in the palace. We have captured some. Guns were in the palace. We have captured some. We think others are still there, buried in the ground. There have been reports of plans for resistance on the part of the Baganda and of leaflets being distributed. And this resistance, it said, may start on Monday, the original date of the ultimatum from the Kabaka to you. Do you have any knowledge of these reports? We are prepared for anything. And my guess is that there won't be any resistance unless foreigners try to poke their noses into it. But we'll cut down their noses to shape. Who do you think might intervene from outside? I can't say anything. I don't want to mention any countries. Have you any information about the casualties in the recent fighting around the palace? I can't tell you that.
but I'm informed that about 20 people lost their lives. About 20. There have been suggestions that hundreds of people were killed. I don't work on suggestions. I work on actual reports that come to be signed by appropriate officers. And these are that about 20 people were killed in all, on both sides, on the side of the security forces? Not a single security man was killed. Not a single. What about outside the palace, in the countryside? Another 20. That's 40 altogether. So you discount reports that up to 1,000 people have been killed? I am told the BBC said 1,000. Are you Mr. Hayes, Charles Hayes, by any way? No, independent television. Oluvannyuma lw'okusimatuka obulumbaganyi obwakolebwa ku lubiri lwe, Sir Edward Mutesa owookubiri yasibira mu ggwanga erimanyikiddwako Bungereza era ng'eno ayinayo mikwano gye egyamwaniriza era ne gimukkiriza abeere nabo oluvannyuma lw'okubanga awaŋŋangusiddwa mu ggwanga lye. Ssekabaka Edward Mutesa ng'atuuse mu Bungereza yatuuza olukiiko lwa bannamawulire era n'ayogerako nabo okubamanyisa ensonga lwaki yali ali mu Bungereza na biki ebyali bimutuuseeko era nga yayogera bw'ati mu bigambo bye. Well, it was a fight and we had to fight our way out. But you please forgive me if I don't make too long a statement tonight because of the overwhelming sort of circumstances of my welcome and pleasure of being here, and that I've been to sort of long harassing experience. But I have recently had a trying experience. I hope that you will forgive me if I make this short statement to you. I'm most grateful indeed that the people of England have made this share of warmth of extension of friendship towards me on my arrival. My lords, ladies and gentlemen, please understand that I'm terribly harassed for a bit because I've got certain matters on my mind, particularly those of my closer relations, my wife and sister, got a brother also sort of behind who were held, but they make it very difficult for me not to be, calm. But I'm forwarding immediately to seeing those few members of my family who are here in this country, being looked after by friends who've stood by me all the way through, and yourselves here. And I think, God willing, this won't take very long. I hope to not be on your minds or sort of be a problem to Britain forever long. That will soon be over. Thank you so much. Mu Novemba w'omwaka 1969 ennaku z'omwezi nga 21 obwakabaka bwa Buganda bwakubwa enkyukwe era ne bugwamu ekyekango oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti kabaka wa Buganda ebiseera ebyo amanyikiddwako nga Sir Frederick Mutesa Luwangula owookubiri yali akisizza omukono mu kibuga London ekya Bungereza ku myaka 45 gyokka. Gavumenti ya Bungereza yafulumya ekiwandiiko ekyava mu kwekebejja Sir Edward Mutesa ono nga kiraga nti ekyaviiriddeko okuva mu bulamu bw'ensi eno yali ayina omwenge mungi nnyo mu mubiri gwe era nga kiraga yali afunye obutwa obuva ku kubanga omuntu anywa nnyo omwenge. Naye alipoota eno yawakanyizibwa Abaganda nga bo bagamba nti gavumenti ya Uganda ye yamuwa obutwa era ne kimuviirako okukisa omukono. That evening, Friday, while Katende was
washing the dishes, the Kabaka collapses. He rings his doctor, the doctor is not there. So he rings my husband and says, what do I do? Because his doctor is not, being a weekend, doctor had gone. So my late husband said, no, ring Richard Kagom because he's nearer you than we are. And Richard brought his doctor. And the doctor said by the time he got there, he was already dead. British justice, they said the Kabaka died from alcoholic poisoning. But he had become almost a teetotaler. He used to drink just white wine, not anything else. And Wednesday when he was there, he was drinking a little. Thursday, Richard Kagom had a dinner for him. They all said, but when he was here, he didn't look. That was Thursday. How did he die? We believe he was poisoned. And we have reasons to think he was poisoned. The Uganda government was involved. As long as he lived, he was a threat to Uganda government. Enjole ya Ssekabaka Mutesa ono yagalamizibwa ku kijjo ekimanyikiddwako nga Council Green Cemetery mu kibuga London ekya Bungereza oluvannyuma lwa Dr. Apollo Milton Obote okugaana enjole ye okukomezebwawo ku ttaka ly'eggwanga Uganda. Mu 1971 General Idi Amin Dada yeefuulira era n'awamba mukama we Dr. Milton Obote n'amukunkumula omukono mu kibya ogw'okubeera omukulembeze w'eggwanga Uganda era amangu ddala ono nga yaakakwata entebe y'eggwanga enkulu yakkiriza era n'alagira enjole ya Ssekabaka Mutesa okukomezebwawo amangu n'embiro ku baaboobwe era aziikibwe ku ttaka ly'eggwanga Uganda era n'amuwa kye bayita state funeral nga gano gabeera amaziika amatongole ag'abakungu b'eggwanga Uganda. Kino kyasanyusa nnyo Obuganda era ne kikkakkanya n'emitima gy'Abaganda kw'ossa ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu era nga enjole ya Ssekabaka Mutesa yakomezebwawo era n'egalamizibwa mu masiro agasangibwa e Kasubi. Nkwebaza gwatambudde nange okuva video eno gye yatandikidde paka essaawa ya kaakano. Kakati ku screen yo kuliko video 2 osobola onnyigako emu ku zo ne weeyongera okuba nga olaba video zange. Kuliko n'eppeesa lya subscribe nalyo osobola okulinyiga n'oba nga osubscribinga ku channel yange osobola okuba nga ofuna notification buli lwe nteekayo video empya.